Ensonga z'omukodani best man Senabuli ago yatwalako mukyala we zetuze tukulaga masukulumu kati oluvannyuma lwa famire y'omuwala okugaana okumuddiza ebintu bye ensonga asaze okuzitwala mu kkooti kwamba badde bansabye abakulu ne bangamba mbawe mu chance baddeyo boogere n'abazadde bampite omulundi ogusembayo abazadde kye banaaba boogedde ne mbagamba sikyayagala abazadde mbeesonyiye kye ngenda okukola ngenda genda mu kkooti. Dani akedde na wancha ne yesula mu ddene okugenda e Kabowa mu ggombolola Lubaga mu maka g'abazadde abazaana lwe Mildreding okulonayo ebintu bye nga bwe yasubizibwa wabula ono ensonga asoose kuziyitiramu abatuuze b'oku kyalo gwe wamma ne bamuwagira nti kyaliko kituufu era asaanye okukinywererako. Mikwano gyange mwebale nnyo okumbeererawo mwebale nnyo okubeera ku saidi y'amazima n'okulaga abaana bano emito emito nti ekintu kino bano abantu kye baakola si kirungi bamanye era waliwo n'abadaga ankubidde bayigiriza amateeka. Oluvannyuma bamutuuzizza ku kifo ekimanyiddwa nga makutano alinda abafamire bajje bateese ku nsonga z'okumuddiza ebintu bye wabula nga teri n'omu alabikako. Dani akanyizza kulinda lwakiryala ab'omu ku b'oluganda lw'omuwala wabula nga mpawo n'omu kino Dani kimuleetedde okwecwacwana. Abawadde bazze mbadde maybe njagala babeere nga banneetondera ne atali badde mawulire ne be bali neetondeddeawo nga tewaliwo mawulire n'alivuddeyo ne mpanika omukono ne ŋŋamba nkitadde okunsobyoko ne bongeramu n'ebintu ebirala mbu nze ndi musezi. Agamba nti emirundi mingi gye bamwetoolozezza nga bamusuubiza okumusisinkana wabula nga bamukuba ekimooni. Kigambibwa nti olunaku olwaleero wabadde wakubaawo ensinkano giyite meeting wakati w'abooluganda lw'omukyala ne Dani wamu n'abakulembeze b'oku kyalo kyokka ba famire y'omuwala era tebalabiseeko. Kati Dani asazeewo ensonga zino azitwale mu kkooti ziggwereeyo. Meeting eno nabadde nsuubiramu kiyamaani senfuma mulimu omukyala mukwano gwa maama kubanga ne ku mukolo yaliko bwe tulinze abazadde nga tebajja nendaba ne bagaa katulaye dakika nga ttaano katubakubire ekituulye ekisembayo ne bakonfaamu nga tebagenda kujja ne mmanya nti kati buno bujuzi abazadde mbeesonyiye kye ŋŋenda okukola ŋŋenda genda mu kkooti. Agamba nti kabatwale mu kkooti abamalemu okugenda nga bali ebintu ebitali byabwe. Baali ebintu eby'emirundi ebiri, emirundi esatu, ne bayogera na bisongovu nnyo ne mmanya nti buno bujozi. Amateeka nga manyi bulungi nnyo era ne balooya bampabudde ne bangamba singa wasookera mu kkooti. Naye kitasookeza mu kkooti kiri nti kya buntu. Atubulidde nti ensonga z'atwala mu kkooti mulimu n'ey'okumuwayiriza nti musezi ate nga ye si bw'ali kuba n'abasezi abatyalulwe. Kubanga bwe bansobya nze saabasobya okunsobyoko ne bongeramu n'ebintu ebirala mbu nze ndi musezi. Kinajjukira nti n'ekereziya y'e Lubaga Dani yamusuubiza okugenda olunaku olw'enkya nga bamaze okufuna satifikeeti egambibwa okubaako okugatibwa kwa Senabulya ne Nalule Madrid. Kati lindirira ensonga zino bwe zinaaba zitandise okuwulirwa mu kkooti. Kiyenji Moses ne Simon Male Fabadeo kwa Deuta TV amasukulumu.